omulambo gwa John Ssebana Kizito gutuusiddwa ku Palamenti ku ssaawa mukaaga n'ogukwasibwa omumyuka wa Sipiika Jacob Oulanyah Nampala Gavumenti mu Palamenti, Ruth Nankabirwa Nampala Oludda Oluvuga Gavumenti mu Palamenti, Ibrahim Ssemujunga ne Pulezidenti wa DP Norbert Mao. Omulambo gwenziddwa mu kisenge kya Palamenti ku ssaawa 8. Eno Prime Minister Dr. Hannah Lugunda alese ekiteeso ekisiima emirimu Ssebana gy'akoledde eggwanga omuli ebyobufuzi n'okutanda bizinensi z'oba Bannayuganda emirimu. Ssemujunga ndawagidde ekiteeso ekyo kyokka n'alumbirako abakulu mu gavumenti basuule mu kaseera ekiteeso eky'okuggyako mu myaka omuntu alina okuvuganyiza ku bwapulezidenti agamba kino kirabisa bubi eggwanga nga nabo abakirima bye bakimanyi nti omugenzi afudde akirwanyisa. Constitution of the Republic of Uganda is not my property. It's the property of the people of Uganda. It's not a commandment from God. And all articles of the Constitution are amenable to amendment when the population of Uganda so chooses. The former president of DP that has been a magnet. When one talks about magnet, it has forces that pull everybody. Political opinion or religious views does not mean people should not work together. There are many things we may fail to agree upon, but we must disagree respectfully. Is someone who stood for that? Yeminsebinsonga yabazirwa n'oku Bright Rabina Mategeza Ssebana agenda kuzikibwa ng'omukungu baabadde agwana n'asaba bannabyafuzi okukomya okwogera ebikankana ku kufa kwe. Yo mbaka Betty Namboze yeewunyiza Ssebana okufa nga gavumenti efulumyanga alipoota ekwata ku kutemula kw'omugenzi Lutakume Kayiira. Was to demand for the report about the death of Dr. Andrew Lutakume Kayiira. He led us to demand for that report. And in the reply, the government arrested him and prosecuted him. He goes into his grave with that offense. Nti ebintu byonna byabadde atubuulirira kati yekyekiseera okubiteeka mu nkola tulwanirire ebyo byennyini byetaaga demokrasi owakimemete n'akwata emitwalo ebiri n'agimpa ne mugamuzi Ssebana mpadde emitwalo ebiri gino ogiyita ddoola oba pawundi n'aŋŋamba nkuwadde emitwalo ebiri omanye nti omusajja yenna alina okukekkereza ennyingiza n'enfuna mu 1999 mu kibiina ekigata ba mayors eyatandikawo branch eya amica ekyo ekibiina ekirwanyisa siriimu mu bibuga byonna mu Uganda ne mu Afrika. Obedi Lutale, nalyo kyonna kasiba kusakidde guli ino, Lwabukedde TV.